sina chintu chemfunye by mistake. Tewali muntu waganti kasuku yanziba nafu na chino. Kati bakubenduru baba sanyuse nyo tibaba studio. Studio jeri. Ebyuma jebiri. Banziba ku ofisi yange. Era najigaddewo. Ebadde bukoto. Batu yingirire chikomera ne batubba. Ebanziba ebintu byange laptop. Simo PlayStation TV byonna ne babitwala nga byalimu. Ku ofisi yange. Soka tiyo nenjigalawo. Nenga sige na kwegoba nababbi. Naye kye nakoze ne nkubira omuntu wange. Era essaawa yonna abanziye bayingira ebutabika. Ebutabika? Bacha. Nabasudde eddalo. Nabasudde eddalo. Gwe biraba nga ebyosaaga. Bali butabika. Nabasudde otya eddalo. Mulongo. Kati nkugambye nti nakubidde omuntu wange. Essaawa yonna butabika mubeerinde. Omuntu omukubira n'akoowa. Amina. Banda gwe bonkubira here ni bankwatamu gondi omunala bannaffe. Esebo. Gwoliko. Gwoliko amasannyalaze. Kati obadde omubuuza otya jjowe wange. Tutandikire ku kisooka munnange. Oli otya obunaku kati. Obunaku bwaki? Oba okufiirwa mukwano gwo. Joka bannaye. Kati nze bo kati nze bo ngamba nti nti obunaku ate olwo junior. Mutabani we. Naye nga wendi. Siina buzibu. Ndi wano. Embere. Obulamu bwe tulimu bo bwe butyo. Leero w'oli enkya toliiwo. Kati o just olina kuba grateful lw'obaddewo. Lw'otasobodde. Nakukola nteekateeka nti bw'oba ovuddewo. Abantu bano booleka emabega abagenda okukaabira amaziga. Tebakaaba mangi. Omanyi omuntu bw'oba okaabira mu kalina. Nga taatawo oba maama we afudde. Okaaba olina ennyumba z'apangisa z'ogenda osolooza. Omufu awummula mirembe. Naye waliwo abakaaba nga babalesemu mu muzigo. Olwo abasasulirayo omwaka ne balyoka batandika kale taata. Kale taata, kale maama. Twabira bye mukyala omu ku bannamwandu yavuddeyo na odi enkambwe nga agamba John. Nti John yamumye sente, muna bagala mugulira specs za bukadde mukaaga, bamumye sente. Namwandu? Aizo kuba ine nsonga zi. Naye ndeeta gye yazireeseemu. Simanyi yatadde ODA. Omanyi mu Uganda tulina ebintu by'obubadi bingi. Kati abantu abaagala okukwata attention y'abakulu. Bakola ebyo kati oyinza osanga ayagala oba wabeewo omukulu mu gavumenti bano abadde bakwatiddwa mirundi ekisa oba haamu bamuyite. Ekyo kisoboka okubaawo. Otherwise sitegeera audio baatadde yakya era ani yagitadde. Nze kati ennaku zino ebintu ebibeera mu Kampala. Nsooka bitunuulira emirundi ngaaga. Okiyingira waliwo agenda okiryamu. Ojja genda okuddamu owulira nti haamu yayita omukyala n'amugamba teweeraliikirira. Tugenda sasula fiizi z'omwana, tugenda nakuyamba buli kimu, bamuwe ne miliyoni abiri cash. Naye ng'ajjukira erinnya lya John lyo liba lifudde. Kati omukyala ye ayina okumanya nti kati ssaawa eno engeri eyamuzaalamu ke yafudde. Bw'aba ayogera n'abantu ayogere nabo bulungi. Ate bwe baba tebamuweeredde ewakkakkane. Gw'otamanyi bizibu oli by'ayina. Okitegera ky'eggamba. Kati ate atandise okkolima, Katonda abalaba naye kambabuulire ebyayina bigamba yamuzaalamu. Bw'aba takyaliwo akkakkane. Ate yaye ng'omuntu bw'aba asobodde afune akatabo. Kati ssaawa eno abo abantu bonna obalaba kati ng'abo bamulekwa battaamale, bannamwandu. Bw'ofuna omukisa akuyamba saba mulimu. Obeere ng'osobola okweyingiriza ssente ezizo. Kuba wagenda ayitawo wano December ejja genda otuuka nga tugamba kozi bano ebipozita amale yaffe omwaka guno. Kozi bannaye. Nga fuf! Omwaka olunaagenda beebuti walaba akajanja akaali ku isima wano nga yaakafa abeebweru aba wano abanene biki biki kakyaliwo. Taata wa isima agambire wano nti ayina ekimwetaaza miliyoni ne bwe zibeera bbiri olaba bataafe nga teri azimuwadde. So because that is human life. Kati omukyala ayina okwekwata mangu addemu layini madamu.
wetereze mangu weze mulaini. Okay. Bobo yogena naba kuyamba toko lima. Begayiri deba sabe. Kubate chiba kakatako. Joni ajia kugamba sijia kuyamba. Yani anti mbo oli muganda we. Oli muganda we na esi mwana we. Okay. Choino manya. Okay. Nange ni naba ganda wangaba ina sente. Nganzoro baga anti katinze. Sijia kunyumiza story. Mbade ngena jigamba. Walioge zeka. Kanjirekeo yomkaza akali ya kajanya. Kuku. Kwa hivyo kuzeka video ngoga mama mbogo angafuna nena wafiwa tata huo. Hei. Nse nafuna kumabogo. Nina mpa mabogo. Hei. Haji jafa ituwa chukuranga na ye. Ya mpa mabogo. Jafa liyo yotamaregu ya gama nchi ya janga na musabira. Ye. Haba kaduri chibaba korea na ya je. Haji jafa li musa. Ya mpa akakade. Ilayo na haba mpereza yo dola chukumi mituwala habidi buweba kiyo. Na ye. Omugate nga zili mmeka ni wako. Sente zawera. Sente zawera. Ila junior na mwenye nyonanti nazifuna. Mwani omugate nga mmeka karigesti. Sijia genda yo. Nazifuna na ina wange minundi ya nnuma. Yali muntu wange tuwa vila ngane. By the way bantu baina chebata manyi. Fe minundi tuwa siva ngana ye. Mwishitake ila. Ngeka atuwa ukana kwa sawe mubili. Ntingienda ka. Kati ya waka ebanga liba amaranga na ye visa vife. Feba ino na fotuwa gala. Bave mwebi ebintu byebali mu. Era sebo genafuna. Nengama nange kangalie. Yes. Uchaya gayo na amaranga. Bekaba jiegari. Government chanchi buli omwa sabalaba government kuramirundi. Government sina chenji agaza sende zayo kuramirundi. Aba family jiegari. Era amoko genkwata yori agama nchampade. Neba oso tukirida junior. So tukira mama wa junior, so tukira mchala we, owezana, mubawa mabugo, agana abwe wangi. Mine. Mama, junior ya mbude na gamba bae, akuma mpati chua kuogena abali ya mabugo. Na emu godi, nita ito ndio gafuna, na emu wa YouTube waji nyo. Badi ya mabugo. Badi ya mabugo, ina emu wa manya la andali ya wama. Sina kwe manyi, na ye chivera chavu kusa. Singo bade tuena relationship na mugenzi ate no lya sente mushitegera ya it is only prudent to stake ayo nafa chetukola oluso gamba osanga si kirungi na ino jukira tubadde naye tuli entitled yokubayo ketufunayo kwale tugenda ganti mumpe koti ye omandi munsalire ko wali tu abadde tata wa muhaseno era tuli entitled yomufunako chetumufunako yes okay. Kakati twagala okumanya munnange wabade tuyanga male kasa chuletinga ku social media all over nti ate studio ya feje twasanyuka ngo ofunye bubaji be wa ndoza tuine ekizibu abantu abamute balina magezi. Some people are stupid, they are foolish, they are idiots. Nagamba na mukasa banzi ba ku office yange sagamba ko ku studio na mukasa ne yali akola ku Namugamba mu video abantu je ba misinterpreting. I said banzi ba ku office yange sagamba ku studio. Kati sitegeera muntu atayina magezi je yaje kuwandika na kuogera nti banzi ba ku studio. Office ne studio bintu bibiri byanjawulo. Era tebiri wamu. So sagala banja samire. Ba ni botagaba. Aba banja samira mbe kasuku ba omanyi studio eyo yabaluma. Yabaluma. Yaluma abantu bakore. Abantu bayino manya anti kati sawe eno. Mu bantu abali mweno game ya media. Kati feba anko. Mwebani gwenani. Ani omanyira ifere mo stage. I know. Lodi twali baba, twali bana. Nga tuina ba anko, tuina ba tata, ne ba jajja. Ba jajja ne bafa ba tata ne bafuka ba jajja. Ba anko ne bafuka ba tata. Okitegeera. Kati feba anko. Okay. Nti betuwa sanga wo. Ba veterani babale Francis si bafa. Kala wala jevali. Netuja netufuna. Yo kategori ya limu ba. Abubeka robo wa. Ba. Elwa miti. Ba. Anyao. Ediga bate. Sali. Dariasi. Katibe batata. Liba anko nga bato. Kati fe. Abari abatonga bobe ba anko. Mwe gwenani. Inze.
Naira bucha anko siri wobuwo. Saimo omunene womu chibuga. Saimo kapata tuliao. Atenze tata. Kachena na wimu aneka jowe waka jiochari mubana. Chewa batewe. Naira wawezeze miyake kumi. Haka chulie muba aunt. Bakwebu zako. Tetutula na sudiru, tutula na abagaga bali woba hamu. Ebe tutula na bonafi. Tutula na abagaga nga Don Jean. Ochitegera, ati nozo chidaba. Bebo, katilafe tutukati. Kati omuntu ali eyo tonyiga, konyongero okore. Abanani bana sengaba na amanye ekintu ekyo. Tulaba abantu yakajja emyaka ebiri, alwana kulaba Museveni. Museveni ogenda munnyonnyola ki? Kola work your way up there. Otuke kwa kadinzola waka suku ndi wano. Sifu na anko simu ya Museveni. Oba State House ndi President Museveni ya mpita. Sifu na anko simu ndi jeno sara mpita. Kati ato mwane ya kabela we miyake isatu ene tano. Ya gara, tuwa gara genda guru. Tuwa gara meeting a president. Omugambechi. Omunyonyorechi. Kati abana Uganda. Bagara ukubuka. Webuzi uwe tuina. Kati studi yeye baruma. Tewama nyinti have been here 14 or 13 years. Ngankola. Obo shiteke de chengama. Elabu liche nina sina chintu chenfunye by mistake. Tewari mtu waga antikasuku yanziba nafu na chino. Kati baku menduro boba sanyu senyo. Tibaba studio. Studio jeri. Ebi uma jebili. Banziba ku ofisi ya. Era najigadeo. I don't know. Ere sawa yonaba nziye ba yingiri ebutabika. Ebutabika? Bacha. Naba sude daru. Naba sude daru. Kwa mila wange vyo saga. Bani ebutabika. Kwa sude otye daru. Mungo. Kati mkukai tinakubidio mtu wangi. Sawa yonaba. Butabika mwerinde. Abachi. Aba nziye. Ate kati jukila ndiku masters. Ngenda basa anga yonga ankora internship. Ebutabika mbajjanja be bategere nti okubba siku erabe benaba sanga ebutabika eranja baga nti kati bangabye be banziba chiwe mu budde miezi ngebiri esa miezi ngebiri bagenda gudda onava mu kamera no batugamba nti baba gudde dalu anti te banzibira mu kamera okay kubera benajjo baga mujja gamba nanga basawo baba maseka kukutosola basonywa sijja basonywa banzibye Womanyo olusekero nakubo funa ebintu ebyo. Olusekero manyo mayindi wale olusekero okuba ekitiibwa n'osireka wali. N'owana omuntu ng'omulaba kiyenje. Naye ng'omuliko omuweewe tasema. Sijja basonyiwa. Amen. So they broke into my office, not studio. Okay. Sagala studio yeye balume. Banaye mukole. Studio ye jabba leetera obuzibu. Mukole. Amina. Ojamariza weta agaka kerenda ka pressure oba akasukari. Amina. Okamireka kubemu. Amina. Yee. Yeah.